So that you disturb your officer. Nataka okumpa yoka bondi. Kupatie kintu kidogo kidogo. Wacho zimba akasajja kumutima nga kakutena akasale. Kano kengendo kute mera sike kasemba yo. Nedda nedda sebo, wanu ku poliisi tetukkirizi kwa kulyangu zi. Era ne poliisi bondi tujigabira ku bwerere. Dembe lyo kujifuna nga poliisi bwekolo kunonyereza kwayo ku musango gw'oteeberezebwa okuzza. Poliisi bondi bwekuwebwa kikukakatako okuddanga ku poliisi buli lw'oba weetaagibwa. Obubaka buno bukutuusibwako poliisi ya Uganda ne butegekebwa Image Africa.